Lukyamuzi the man, kubanga ebyobufuzi bagamba ono gwalita oli n'akola ki. Mu kifo kimu waliwo abaavuganyako mu Lubaga South bana bendabyeko wano. Asooka ye John Ken Lukyamuzi the man, owokubiri ye Honorable Susan Nampijja the woman Lukyamuzi, owokusatu njogera ku Lubaga emu ye Honorable Aloysius Matovu, naye waali omubaka aliko kati. Owokuna ye muganda wange Kato Mungu gwe yajjuludde. Kati bano be babaka abawangala ne Kato, abakolako naye, Honorable Kasozi, Honorable Kajara, Honorable Kasibante, mwenna kasita muli wano mutunule eri eggwanga libalabe. Buli anaakwata omuzindaalo ng'adda kapeti ya green awo nga yeeyanjula ng'ate asiibula Kato. Ahahaha. Nyabo namwandu ne bamulekwa, ssebo leader opposition wekitiibwa Mathias Mpuuga, ssebo minister wa defense Honorable Ssempijja, bammemba ba parliament, bannakatemba mwenna, amannya agange nze John Ken Lukyamuzi the man. Njagala okwebaza okw'enjawulo bammemba ba parliament, mwebale kujja ku mukolo guno ne mwesa okuziika kuno ekitiibwa. Ekyo nga nkitadde wabbali, ndi mwana mu nnyumba ya Kato, kubanga b'effumbe eribwetera endagala be bandeetera ekitangaala ku nsi, be banzaala. N'olwekyo mbasaasidde nnyo ab'effumbe okufiira omusajja enjasabiggu. Ne bwe omusajja ono abadde tanyiiga, ne bwe yampangula n'ankuba kyabugazi, yansanga nga naga mutabani, aa tonyiiga, nange kangende ndyeko. Njagala okwebaza bannakatemba. Bannakatemba, kye mwalaze mukwano gwaffe Kato Lubwama tekisangika. Era bannakatemba mbakubira omulanga nti abalwanirizi b'eddembe mu ggwanga lino, naddala ab'ebibiina by'obufuzi, tutandike okutambulira wamu n'ebyo byonna ebibanyiga nga bannakatemba nga Museveni tabafuddeeko. When you climb the hills with the political parties, success will come. Era njagala okubategeeza bannakatemba, mulina ebizibu bingi bye mwolekedde, ate nga mmwe ttaala ya Uganda. Tusaba okuva kaakati tubeebaze mu ngeri enjawulo, kubanga tubadde tetunnaba kulaba support y'amaanyi gye mwawadde munnakatemba munnammwe. Okumanya mwalaze amaanyi, you demonstrated nti nga munyigirizibwa, bwe muba mwagadde ne gavumenti eyinza okugwa if you wish. Lowestekyo bagasta ndaba nasanga emwestena ekisesitera kitusituse festena tube wasitamu omusastajja astajja ku gestena. Ah, John Ken. Kaakati constituency taata bwe yagita Nampijja n'agikwata.